ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze mu ggwanga ki Uganda Electricity Distribution Company Limited nga kino kye kyadda mu bigere bya UMEME kyaweza ennaku 10 nga kikola omulimu gwakyo era abakikulira bayogedde bingi bye batuuseeko. Okubeerawo kw'amasannyalaze ne kweyongezaamuko obutundu nga kwavudde ku butundu 97.1 ne kidda mu butundu 97.8 ku 10. Saagala tugambe nti ennaku 10 zino ezisoose tubonyeebonye nnyo UEDCL nga tefaayo. Ekitongole kino kyajjira mu kaseera nga bannayuganda baali bayita mu kusoomoozebwa kw'amasannyalaze agatabeerako so nga ne bwe gaabeerangako gaavaavangako ebisale okubeera waggulu era baalina essuubi mu kitongole kino ekijja nti kyali kyakugonjoola okusoomooza kuno ekintu ekitanatuukirira ng'amaziga ate geeyongera bweyongezi olw'enkola y'emirimu mu kitongole kino. Kabulwa Musa ng'ayokya nzigi n'amadinisa mu kampuni ya Muka General Workshop mu Lufutifuti Welding and Fabrication ku makya tumusanze ayoza ntambula ye eya pikipiki era bw'agimaliriza n'atuula n'asalako. Ono ekimutuusizza mu mbeera eno ey'obwase mugayaavu ge masannyalaze obutabeerako kyokka ng'omulimu gwakola ebitundu 95 ku 100 masannyalaze ge gagutambuza. Obuzibu obubeerawo nti mu gino emirimu gyaffe toba na kiddako kirala kuba ebyuma obisazisa gulayinda ekozesa masannyalaze. Welding machine ze tulina zonna za masannyalaze kati toba na kiddako era nga nange bondabye nti kwebuzaabuza kanjoze ku piki kusigasiga bufira ng'obwo kekube kufuuyira langi mashini ekozesa masannyalaze. Kabulwa agamba nti bakasitoma bangi babagenzeeko era onaatenda ennaku ekitongole ky'amasannyalaze ekijja gye kibalabizza. So ate n'omulala nti bw'ajja n'omulwisa kuba abasinga tebamanyi nnyo nti bw'omugamba amasannyalaze tegaliiko ye engeri gy'atasiibawo okolera tasobola kikkiriza agamba onalabika mbuzaabuza bubuzaabuza kituleetera okuluzinga obwesigwa mu bakasitoma. Ono ayongerako nti ekitongole kino bwe kyali kijja kyabasuubiza ensi n'eggulu omuli okukyusa mu mpeereza okusala ebisale by'amasannyalaze okubanguyiza empeereza kyokka byonna mpawo kye kyali kikoze. UCDL we yatandika bali tulowooza enjawulo tunaagifuna mangu naye erabika eyinza obutaba ya mangu kuba ate kati okusoomoozebwa kw'amaanyi naddala nga amasannyalaze gavuddeko luli at least wafunanga omuntu n'omukubira mangu kuba bayitwa bamaze obbamanyira naye kati wana abakozi batono kuba n'okuyita obuyisa omuntu ajje abaddizeeko amasannyalaze kitwala obudde buwanvu. Ono atuwadde enjawulo wakati w'ekitongole ekyaliwo n'ekiriwo mu kiseera kino. Aba UMEME bakyasinzeeko kuba at least nti gayanguwanga okuddako naye kati kitwala obudde buwanvu kuba bano ate kye baali batusuubiza y'enjawulo. Joseph Matovu omutuuze w'e Kanyanya ng'atunda byakunywa agamba nti abaguzi tebakyalabika kubanga abasinga baagala byakunywa binnyogoga kyokka amasannyalaze tegabeerako kubinnyogoza ekyongedde okubafiiriza. Gaffe tuli ebbaala amasannyalaze gatuusiza ddala bubi gavaako ne gaddako ne galwawo kati tufuna obuzibu bungi nti abantu babazze nga baagala ebintu ebinnyogoga kati bibalemerera olw'ensonga nti ebintu biba byokya amasannyalaze tegasiibako. Matovu agamba nti ekisinga okumuluma bukya kitongole ki UEDCL kyeddiza obuvunaanyizibwa bw'amasannyalaze bwe gagenda galeka goonoonya ebintu kyokka ne bwe gadda goonoona ne babeera mu kufiirwa okutagambika. So tufunyemu okunyigirizibwa tutereeza kampuni yaddako etereezeemuko tunyiri mu kunyigirizibwa kw'amaanyi ngaffe abakozi b'omu mabaala. Newankubadde embeera eri bweti emmotoka z'ekitongole ky'amasannyalaze zisiiba zeewuba ku nguudo katulowooze nti babeera badduukirira mbeera. Richard Mwanje, BBS Terefayina.